updates kwaniliza lunako lwayo tuli live kuneyanza concert y'omwana muwala the beautiful Sheebah kalungi. Tonight we are celebrating Sheebah era nga ba Sheebaholics basazeeko dda ebyana binyirira ebyana byamalayo byaza okuba nga biselebrate mwabadde bagamba mu ba Sheebaholics olutalo twali twalusa ku social media naye olunaku olwayo twasala tuleeta lugogo era tubalagako ka vibe. So olunaku olwayo ku Sheebah we are celebrating. Ogamba otya? Kyekiriwo sooka obuuzeeko. Kyekiriwo mwe nabali mbatumiddeko sooka obabuuli abadde batategeera ba Sheebaholics be baliwa naye mmwe ono omwana yakyasinze gye mu Uganda muno abala bali bungi. When it comes to Uganda musicians, Sheebah yakyasinze ate yakyasinze gye. Kikyosinga omwagalako? Kyosinga omwagalako, she's a hardworking lady, she's a hustler, she doesn't give a fuck to any negative whatever. Okitegeera ayagala kumanya yakola kyatwala bimutwala maaso era bebuku ekisinga omutwagaza abamu ngaffe abaana babasindike kyabadde bagamba ba Sheebaholics mupimika mubaka kivoolina abanabe bazolo nabe ekituufu bakimanyi ku mutima nti wabaddeyo nebika mu bulangiti ne bagala naye ekituufu kana akakazi kalina abaana kakuba kanirira. Okay, thank you. Abatanajja bagamba bakati musubwa kyakutedda time is going to come nga toyina nawe oyimirira nga toyina olabira muyimbiwo, so it's better the earlier the better. Bagade badawutinga amaanyi ga Sheebah olunaku olwaleero lugenda tegeeza lugenda kakasa nti ate nga Sheebaholics wetuli mwena abalowooza nti gono ogenda mulaba. Can you believe engambo zitambula nti ali lubuto nakijjanga lulinga ate energy gyalina ku stage okiraba wawakanyukanyuga Sheebah ali lubuto. Exactly. Tukimanyawo ne wavaayo kuba kati fe abadde abasikabe fe abadde abasikabe nga tumanya wavaayo fe abamuddira nga tulekeddewo tetulina busiku muto waffe ajje tumwaniriza. Thank you. Boola abantu bajje banaye buli ali eyo nga tonnaba kujja yangu ojje oba nga tonnafuna tiketi weeraliikira wano weeziri osubwa bro ate ebyana ebiri eyo nga byesunze ebyana be Sheebaholics kubanga bakimanyi ba Sheebaholics be bakyasinze okunyirira print muggo sooka babuulire tuufu bakyasinze okunyumira era tuli print muggo boyena ng'oli olina Sheebaholics kyeweebikira cricket over wano jangu ojje nga buli kimu okyetuusaako. Sigadde nze Shinikdanda Sheebah the hottest TV presenter. Wow, see you. Okay, tukyengenda okubuuza ku ba Sheebaholics ogamba otya baby girl? Sooka obuze ku batulaba nze baliko sooka obuze ku batulaba eriba gyo olwa Sheebah lwosinga okwagala? Singa kwagala kwataako. Kiki kyosinga okwesunga nti olunaku olwaleero Sheebah bw'akikola kijja kimala ojja kuba kiwedde? Nze olunaku olwaleero Sheebah wanyimbira olimba lwankwataako buli kimu kijja bba kiwedde. Tukyeyongera olw'okuba abantu baba vibe nabagambye erugogo kyakutte dda tulina bu Sheebaholics byasazeeko dda vibe y'amaanyi nnyo. Ogamba otya? Bannange banyange sooka olumye ku basigadde eka bamanyi kyetuliko wano Sheebaholics bwasazeeko dda erugogo Sheebah yekka sokokunyumyemu gye olunaku olwaleero gwe tutegeeza ki gy'oli nga gwe Sheebaholics? Mpulira bulungi ninga atuuse mu bwonge omwana omu Sheebah wama apimika oba nedda? Apimika oba nedda? Tapimika tewali amwesimbamu. Okitegeera sooka okoola abantu waliyo abaŋŋambye mbali singo baagala kujja kunoonya sooka obagambe ebyonna biri Sheebaholics birabika bitya tunula eri mu kamera bakulabe.
kale wadde tukyayogerayo n'okuba nga tubawa payipu ebyerugo bonna bagambye kyakutadda kyakoledde gwatanajja Rita Queen mbawo okuba nga mbibawa vibe yeeyo amanyi mugalaba ba Sheebaholics mubalaba obuwero osooka obalage ku buwero wano abaana basazeeko dda kino kyantegeeza ba Sheebaholics gano ge bayita amanyi gegano amanyi ga Sheebah abandi babuuza mbu Sheebah yaki kino kyekitegeeza okuba ku nnyambala bwe buli obwambala obukuganya okuba ng'ozina bwekituuka ku kaviiri endabika bwe Sheebaholics bu Print 2024 baana bawagizi bannange musaleeko neyanza concert celebrating Sheebah the queen in the game because byonna she has managed to give us hits year by year era nga bannaye gwabadde azala wa Sheebah this is what we mean Sheebaholics ku ground wayise dda ate nga amaanyi gakyeyongerayo okuba nga mugalaba thank you so much gonna mulungi ekumide ku Brita Updates naye nga nkujjukiza teweerabira ku subscribinga teweerabira ku likinga teweerabira commentinga olunaku